Nakigozi Elizabeth, natugenda mu game ya feddako. So kanjagala njogera ku game ya fe ya Simba. Twajiwangula, naye okuwangula game tekitegeeza nti nno twali perfect. Mulimu ensobyo ezaakolebwa, naye nga coach asobodde ozitereeza. Era tusuubiza nti game eddako tugenda kwongerako bwongezi. Tusobola okufuna obuwanguzi. Ekisooka, first of all, tuli waka, fa abakyaziza. Jatwala omukisa ogwo okuwangula game. UCU, ttiimu nnungi ya maanyi, erina abazannyi abali experienced, naye nga tujja kwera wamu ng'abazannyi, nga ttiimu tusobola okuwangula omukisa.